والله انت كافر اريم كاف وقف ود وكيربا لا بلا لا با تتوني لا با انت با ولا نينا دا كنتوكتا نو كانت ماني كنا با جنابا ويسو هو بابا يوا سوميرا مسوميرو جيكو سوميرو رياو ايتاني نا امبيسا ماني مو ماني abata umanyi tetuweza kakumuma nya okulembeza ilimu etari mumpisa nise ngono urongosa notereza te ulira leka kuwarari laburi ya kugamba otia burunji to warari ilona ufumono wabula rongosa burongosa ebi gambo vyo biandibe birunji na ebi buze muchi mpisa obo buwebumo kubutambi obo wabagula abakulembeze ko nabasome sabedini yobu isilamu okuvayo okuwabula nokulungamya kuneisa na dala kumitimba gano mukusalira abantu emisango nokubalengeza kaluwa wakatambi weda kenda bakayitirire nyo tusobola kuyisa kigambo mukamwa noga Mr. Cheyune muzeyi nkata olu bintu byowuliranga tosowa na kubimalayo kubiwuliriza owulira ensonyi Sekankata musajja mukuru alina emyaka egikuzaala temuwalampa bantu bakulu Sekankata musajja mukuru ate musajja muyivu n'oluwa leero mujume kulembeddwa mu Sheikh Yahya Sultani Seganga ku Masjidi Jamia Enyanama onalabudde abayisiraamu naddala abo abakwata emizindalo obutamala googera n'okusalawo ku bye bateekakasa ebintu wano mu Uganda buli seeka buli kintu kyonna kimanyi nebo mubuuza ekibuuzo tasobola kukyusuza akikuweerawo n'ayogera nga bw'ayagala ni ati nge bigambo bingi nnyo ebyawukana n'ekyayogedde ate nga ogenda okubisoma osanga bingi gwe mu shariya byonna byonna obimanyi mubeera ku social media ne mweyuzayuza ne mukuba emmeeza naye nga oli ku nsobi naye bwobanga weetegereza n'osoma ebitabo ate osobola okutegeera ensobi yo wakati mukubawa ebyokulabirako Sheikh alaze obukulu obuli mu kusooka okwefumiitiriza nga tebannasalawo kyagamba nti kiyambako obutagwa mu nsobi tuli ku kigamba nti teri muntu nga byonna byonna mateeka g'obusiraamu gonna agamanyi ahe ne bw'obeera ng'osomye oba olina PhD n'ebirala oba olina tahasus gyewafuna ezobanga olina PhD oba mu lugha oyinza obaina PhD oba mu shariya oyinza obaina PhD oba mu hadithi n'ebirala ate oyinza okuba nga te musaidi nate ng'oli munafu era bangi tubalaba n'asoma oluwalabu nga lwonna lwa wansi naye nga ayina eddala ddene ly'amaanyi bw'abadde amaliriza ono abakuutidde okwettanira okusoma eddiini yaabwe era ng'abalamidde n'obutanyoma bannaabwe atoba yaffe badde etegeeza okusoma tekuggwa ate iri mu nnyanja ate wakati waggulu w'omumanyi ate waliwo omumanyi asinga tetunyooma bawansi n'abawansi tebanyooma bawaggulu tukendeeza enfatuwa zetuyisa Lubega Sadati Delta TV Amasukkulu.